Badyo events nga bulijjo manyize ndi professor amazima ngogera nga bwe gali mukimanyi bulungi Museveni bwakola ensobi mugambako Bobi Wine bwakola ensobi mugambako nina ekibuuzi kyendaga ekiyitingana nti lwaki Bobi Wine yapostinze Lumbuye bannange bannayuganda njagala mukule njagala muyige njagala mwebulirire mukimanyi bulungi nze muntu avaayo nenkuba Bobi Wine ku buli nsobi gyakola naye kuno Bobi Wine teyabadde na nsobi Bobi Wine muntu Bobi Wine ebintu byali musimu ababi mutuma namwe mugende mwesimba omufuke Bobi Wine kuba buli gyonze nga nvumira Bobi Wine bakyalwanirira abalwanyi be era nampuliriza ne mga Bobi Wine nakitogaba nampuliriza n'agaba onulumbuye ezikesi njagala mutuule musome muyige mugaba nadi Professor Badyo yagambye because I'm a professor buli muntu yenna alina obulungi bwe n'obubi quote me right Lumbuye abadde bubi nga avuma Buganda naye ate tavangayo botalwanirira Bobi Wine waliwo abantu abagamba nti Badyo mubi era sola tanyuma kwesembereza naye ne wabayo abagamba nti Badyo simuyinaako buzibu mbeera ne Badyo omuntu yena alina obusungu ku Lumbuye ate olina kwewuunya ntegeera ya Bobi Wine nti Bobi Wine ategeera he can think and reason kuba Lumbuye tavangayo n'atalwanirira Bobi Wine munkotinge bulungi mukimanyize ensinga olwanirira Buganda nze nsinga okuba Bobi Wine ng'akoze ebyekisiru nze nsinga okwogera ekintu nga bwe kinde bakadama ne muva kuno bakadama mugula amatu muyige Lumbuye abadde mubi eri Buganda ne Museveni so tabadde mubi eri Bobi Wine era singa Bobi Wine yapostinze Lumbuye kyabadde kirenda kulaga omutima omubi Bobi Wine gwayina nembugamba buuzeemu mwagala Bobi Wine akole ki njagala tubijjemu obukyayi njagala tubijjemu politics njagala tubijjemu ebyobufuzi Bobi Wine yandikoze ki nkugambye Lumbuye abadde mubi eri Museveni Buganda ne tabadde mubi eri Bobi Wine kukozi gyaliko ndoza balina amagezi muntegeera ate njagala mumanye nti Bobi Wine si ategeerera bannayuganda n'abaganda bonna era Bobi Wine abantu bamugobeta bagakangako kumugoberera bagoberera kozi gyaliko kakati kiri erigwe omumba tuutu yenna osengejje ogambe nti oli yabadde alwanira Lumbuye olwa kozi yo yatamulwanira because of Buganda yabadde tamulwanira because of Nabagereka yabadde tamulwanira because of anything wabula olwa kozi ntegerekeka bakadama mwabala okutegera mu ntegeere nti Bobi Wine okuvayo kupostinga Lumbuye kyalaze nti Lumbuye alina ebirungi byabadde akolera kozi ya Bobi Wine wadde Bobi Wine si yekyegi Lumbuye abadde alina ebirungi byakolera kozi y'abannankyukakyuka singa Kyagulanyi teyavuddeyo n'amuteeka ku Facebook ye nze kenyini nandivuddeyo neevuma Bobi Wine omutima omubi ate mulekerawo geraageranya Ssaabasajja Kabaka ku Lumbuye mulekerawo okuteeka ebintu bya Buganda ku Lumbuye Kabaka munene nnyo okusinga Bobi Wine Lumbuye mulekerawo kudigradinga Buganda nga mwefuula abajulumirirwa because kumanya tekuli ayagala Buganda kusinga Kabaka kusinga Katikkiro kusinga Badyo kusinga Bobi Wine mutujjeeko akajanja kati mwe abajegera abaleekana Buganda mwali mugikoledde ki buli muntu alina engeri gy'abeera mu nsi nze siwoleza Kilumbuye kuba kinvuma naye bansi bakyanvuma nakigamba ndi muddiro nebase nze kwe kisinza okolako propaganda naye ate waliwo sensi kati Kyagulanyi akuze mu byobufuzi era 2026 mu mwerinde ajja kujja ategedde era Kyagulanyi kuteeka ku post yo mwalabako wa rabbit ekisinga aliyomba ayita bapostinga mukatonda mugulu ndayiranga Badyo events singa Bobi Wine yalwaniridde Lumbuye singa kati Bobi Wine yemboozi nga munvuma alina omutima omubi Bobi Wine mwana wa nyammwe mwana wa nnyoko abaluma mumutaaveewo kwaba akola ekintu akoze ekintu mama ye malayika mwaba amuleeta mumuveeko si mwaba amuleeta Katonda yamuleeta ajja kumuzaayo because ate mumumalako emirembe nze mujja muneegereze sina bwe neeguya seeguya Bobi Wine seeguya Museveni neeguya omuntu omukabaka naye ate Bobi Wine okupostinga Lumbuye mu ngeri y'amagezi kyabadde alina okukola because oli abadde mulwanyi we ate katawagira bintu
Lumbuye byakola Buganda n'ekiseera kyabaddemu njagala oyawula ebintu bisatu nti Bobi Wine asobola okugenda okuziika Museveni okufa. Bobi Wine asobola kuleka Museveni mu kkomera. Bobi Wine singa ajja n'omuhoozi Kane Lugaba afa Bobi Wine agenda n'aziika. Ebintu bisatu byatasizo ekkomera, okufa n'okufiirwa. Kakati waliwo ebintu ng'oli munnaali mu kkomera ng'olina omulwanira osooka n'oggyako ebibi byonna by'azaakola naye n'owulira obulumi omuntu eri ekkomera lyalimu ng'osobola olyagaliza omwana wo, osobola olyagaliza muganda wo. Kakati sigenda kwogera vidiyo mpanvu kuba nkooye envaaluwa naye nkooye ekiboozibozi ekiri mulekeraawo teka Kabaka mu bintu bya Lumbuye. Kabaka izi munene nnyo okusinga David. Mulekeraawo okumanyira Bobi Wine si mwana wa nnyammwe. Wano yajja ku situdio okwekalakasa mwamukuba selefi temulina kye mwakolawo. Sagala kukola vidiyo mpanvu naye omuwumba tuutu yenna abadde tamanyi nti Bobi Wine kyakoze kyabadde alina okukola ng'omukulembeze olwakooza abantu gye baliko okupositinga Lumbuye. Oba muwumba tuutu oba weetaaga genda kusabira Bukalango oba weetaaga genda kutereeza Bwongo kitegeeza oba tutegeera ekkomera tebalyagaliza munno. Omuntu akwagaliza ekkomera abanga akwagaliza okufa. Kati Bobi Wine batasobola kuleka Lumbuye mu kkomera because ebibaddewo. Lumbuye alina kusooka kuva mu kkomera ne balyoka beenenya. Kati omuntu gwentidde nti ate ategeera nnyo nti n'abasajja bakyatuvuganya Lewis Lubongoya yatiddeyo posti nga tewaana Lumbuye nga temukuba wabula ng'eraga nsobi. Kakati ebintu bya politics mu biveemu. Bw'omuntu yenna bw'akwagalizanga ekkomera, omuntu yenna bw'akwagalizanga okufa, oyo manya mulabewo waddala. Bobi Wine abakuleka Lumbuye mu kkomera oba natabaako kyayogera yandibadde wa mutima mubi era Bobi Wine akatega akuwakabuuse. Sagala kuddamu kulaba muntu avuma Bobi Wine because kiyakoze kyekyo okulwanira omulwanyi we. So tamugambako tugenda ovume Kabaka, tamugambako tugenda ovume Buganda, tamugambako tugenda ovume Nabagereka. Lumbuye alina endowooza ye ng'omuntu kiringa bajjo bwezija n'envuma Museveni wa Bobi Wine bandowooza yange tebandowooza ya NRM oba tebandowooza ya NUP oba ya FDC. Buli muntu ali entitled to his or her own opinion. Muliyiga ddimu abeeyita ba intellect kyo.